abakristayo kuva mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo bakunganidde ku kanisa y'abatukuvu bonna e Nakasero mu kutendereza kwa sekukulu. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Kazimba Mugalu yakulembeddemu okusaba era ng'obubaka bwe abwesigamizza ku kutambulira mu kitangaala. Tegeeza kukkiriza Yesu okulokolebwa kitegeeza okukyuka mu mpisa embi. Si kulyanga abatalyangako n'embuto ne zeekalakaasa naye kukyusibwa. Ssaabalabirizi Kazimba asinzidde wano n'avumirirwa ebikolwa eby'abazadde abakkakkana ku baana be bazaala ne babaganza. It is so sad. Others have been pregnanted by their own fathers. Can you imagine? What kind of people are these ones right now? Your only daughter. Where do you get the love? Ona sabi abazadde babulirira abaana baabwe nga tebannaddayo ku masomero. Olw'ebbanga lye bamaze nga tebasoma. Bamaze emyaka ng'ebiri tebasoma. Mbabulirire. Ayo n'abasomesa. Nabo beetaagawo program. Ez'okubazzaamu amaanyi kubanga n'abamu badduka baagenda bweru kuba kyeyo bafuuse basirikale ba ku geeti ng'ate abadde n'asomesa chemistry. Akalaatidde abafumbo okubeera abeerufu. Abasajja abakukuta ne ssente mutambire musana mukazi w'omugambe nafunyeyo akasente kano n'abakazi abakuuma ssente n'ogamba eno ssente ya kikazi sijja gibuulira baze n'ogiwa bannyoko ate ne bakubbirayo. Kino kya kiseera okwenenya. Kazimba ategeezezza ng'ekibba ttaka bwe kyewanisizza ennyo abantu emitima mu ggwanga. How can we continue celebrating Christmases when we are grabbing people's lands? Not good. This is not the way to go. We should fight it. We should fight it. Yaliko saba minista wa Uganda John Patrick Amama Mbabazi eranga yavuganyako kubwa presidenti agamba nti ensonga y'okwegatta nkulu nnyo mu kifo ky'abantu okusesira ku bibaawula. Ate waliwo bingi ebitugatta. Mbasaba tubeere n'omwoyo ogwo ogw'okwegatta wamu. Tulye bwange emu, tulina ebizibu bimu, twegate. Bwe tuba tulina differences tutuule wamu tuzoogereko tuzimale wamu tutagenze mu ntalo oba okaayaana. Mu bubaka bwe obwa Christmas Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Kazimba Mugalu asabye abo bonna abeenyigira mu kibba ttaka ssaako n'okubba ensimbi z'omuwi w'omusolo beekube mu mutima mu kiseera kino ekya Christmas. Aaron Mukama, NTV Kusawe Mungu.